mabra nti irimu gyetusomako yayirimu eybyobusika nga tuliwemu ne sheekh amar sulaiman kasule okuva mu association of islamic inheritance an conltation twatandikawo ekibiina ekyebuzibwako ku byobusika olwokuba nti ebintu ebyo biri abandndi olunaku lweggulo twasomye kubimu kuntandikwa gyetwandise entandikwa ngate jetukyalika era utandiomulundi ogwokubiri ekitundu ekisoka twakimaze tulkund kyakubiri andigezak okukumayisako kubisookaera ddala mukumanya irimu ey byobusika قولناك إن شاء الله <سؤال> تجدك من أهم المصطلحات علم الفرائض أهم المصطلحات علم الفرائض. أبينتو كورو بعد أهم المصطلحات والمستعملة في علم الفرائض. بيجامبو شيء zitwandise ebigambo ebikozesebwa ngatusoma irimu eya faraidu binolino bikwetagisa faradkagairha minalum lm fard naye oyosika nolaa iimu endala nabyo birinaebigambo byabyo msalahakasanb einebigambo byayo ebikozesebwa wahatiisalahau manthurat baina abwabin waabwabihi wa asmaa'ihi wa masailihi eryo jabisanga mu miryango ejyenjawulo oba mu parts ezenjawulo muiri mueno ngaogisoma okitegedde bulungi ila anna minha mustalahatin muhimma naye mulimu ebigambo ebikulu ennyo yukthiru isticmaaliha nga tubikozesa nnyo

qabla shurui fi lmasaili natonabakuyingira bibala okumanya niaenfnkaina kfn binootekede okusooka obimanya nabwe kityo abantu bonna abagenda okutemeratemera abantu ebyobugaabyobusika byabwe mulimu ebintu bibatekede okubna banyonyolaki abantu a bwetujja okulaba mmaaso inshaallah wamin ahami hahih lmustalahati mayali muno wemulibinwamanga d alfardu twakyogeddeko eri min ilmi alfaraidi muntandika nga tusoma tarif oba definition katugenzekuukebayita alfardu kyebayita fardu kyeki huwa nasiibun mukaddaru sharuan gwe mugabo ogwo gwagerekebwa mu mateeka li warithin makhsuusi nga gufunibwa omusika eyeyawulidde la yaziidu illa biraddi tegweyongerako kigero kyagwo iabraddi okujjako ng'ali mu bantu abaddizibwa oba abongezebwa wala yankusu illa bilawli era tegukendezebwako okujjako nga wasangiddwawo kubanga tebimala mwabo abalina okufuna ekyokubiri alasibu alasibu yetarifu yekigambo ekyokubiri ekikozesebwa mu irimu eno alasibu kitegeezaki huwa man yarithu bighairi taqdiirin ye muntu oyo asikira eby'obugaga oba afuna eby'obugaga min ghairi taqdiirin nga tebiriiko kigero behaithu ida nfarada nga singa abazzebwomu akhada almaala kullahu ng'emaali yonna emuweebwa waidha kaana maahu sahibu fardin nga bw'abazze n'oyo alin'okufuna omugabo akhadha ma baqiya bada sahiba fardin ngaafuna emigabo ebibabisigaddeon yafuna biba bisigalidde byonna oluvanyuma lwokujjako oyo alinamu omugabo gwe fa in istahrakat elfurudu tarika saata so ngaate emigabo weiba wedw emigabo wegiba giweddewo amakulu nga tugabye aze omuntu onaafuna ebitalina kigera atalina mugabo guli diskuribed nga singa ebigabo biba biweddeho sakata mwana watuye agwa anamba su alwalithu kyeki naye gundi ekozesebwa ibara alwarithu huwa man yasitahiqu y'ooyo ateekwa huwa man yastahiqu yoyo ateekwa okubeera nga akolaki man yastahiqu nisaban min atarika yeateekwa okufuna omugabo mubyobusika huwa man yastahiqu nisaban min atarika ye muntu ateekwa okubeera ngaalimu aba abafuna tarika min tarikati sawaaun akhadhahu man yastahikuni nisaban min at atarika sawa'un akhadhahu am lam yakhuduhu yomu kwaba abatekwa btagamb nti wateka atekedwa kubangaafuna sinsonga afunye omugabo obatagufuye naynalimabbanufuna namba nya at-tarka ma ya atarika mamaan ariaarikau kyeki ala ra'yi ray ljamhur kundaba manyi abasingo obungi hiya kullu ma almayyit lmayyit ku ya yabamanyi bonna abasinga obungi hiya kullu ma khalafahu elmayit byebyomufu byonna byabalese min alamwal amwal mu maali walhuquq nebimufunanyizibwako athabita mutlaqan nga bikakasibwa awatali kwawula waala ra'ayi lhanafiya ya ate kusayidi y hanafiya aba bagoberera ba, imam abu hanifa hiya ma yatrukuhu almayitu min alamwali byevyo omukufuuya um, yabalese swa swafiyan ani ta'alluq ghay, ta haqi ta -ha, ta -ha, ta -ha, ghayrihi bicainihi nga mwana ya ulide tebiriko bwannanyini bwa, bwa muntu mulala yenna kusaidi yabwey namba tano aalaulu chechi ala yaulu al, al, al wa aliyul al okuliya allgamba al alaliyu lalaakuba al nti yasembayoa so, alaul okulinya nagamba nti huwa ziyadatun fi sihamin kwekubanga fi sihami masala wekwongeza mumugabo gwebyo ebigenda okugabwa huwa ziyadatun fi sihamin kwekwongeza muebyo ebigabwasammaanala okusinga kubetugenda okugabira kwekongeza omugabo ogugenda okugabwa kitegeza bbaobadde ofumbi ekoota a abantu bayinza okweyongerako nyifula kiroyongerak fonkiro nusanun fi ansibai alwaratha mwekyo ekiungaate ekyo kiretera okubeera nti ate kikendeza nga okwongeza kwemigabo kuno tekuva walala nedda twongeza omugabo naye nga tugenda kuba ate nga tukendeza kumigabo gyebali badde bafuna kagambe matalan tulina kale tugambe tufumbehaafu

ogitematememu ebitundu mukaaga abantu abo mwena esobole okubangaebamala kyebaita alawlu kitegeza nti omugabo gwolina gweg gwaafu ena keyongra ny ona aban nnakfna ziyadat fisihami kati omugabo ogenda gongeza ebade hafu a irundi esatu ntnaaraddu okudiza ba okza agambye nti diddu alawli eino ye opoziti yakiri waggulu kyetulabye kiri waggulu tulabye ngaomugabo ogenda gutematemanda okitegede bulungi kalte raddu kyeki okudza wahuwa naksun min sihami lmasala wa ziyadatun fi l ansiba lwaratha kino kyo kitegeza kiriyakitegeeza waliwetubatwongeza emigabo ate a emigabo gigendabanana bukende gitya

netukwata emmeri nitugenda nga tujongera buli o yoyina okwongezebwa omwana omutu tojja kumwongera era ojjakwongera bantu bakulu ubaomwana omutu ajakwabikagwe mwanagwe ojja kwabika oba seekyo oyinza nokubanga ate genda mungoyi obakubuliri sonooyongera aba batekedwa okubanga bakolaki nga baongezebwa kekyo kyebagambye oposit yakiri namba musanvu msamba gambi kunamsabagambinti au huwa sarfu ma fadala an furodi dhawi اlfurod kwe kubela nga tuzaye kyekiba kisusse kwa, kwa bananyi ni migabo a wala ustahau lahu min alasabati lihim badri huquqihim ng'ate mu ekyo ekintu tekisobola kuddizibwa banayina emigabo okujjako abo abatekeddwa okuddizibwa minalasabaati mwabo abaddizibwa asihaamu namba musanvu jamuu sahmun asihaamu gyemigabo jamuu sahamu bwebungi bwomugabo wasahamu kibayita sahamu huwa aljuzuu lmuta likulli warithin wmu kyekitundu ekiwebwa buli musika min asli elmasala okuvira ddala kweyi emaali eberekeddwa wa yusamma alhazu wnasibu era gwe baita omugabo era m namba munana al alu kybaita alu k yutla ala l abai dukuran wa inatha al alu kybaita al braulyebikolo ekikolo utlaku alal abaai kinoniyo kye kiyitibwa bataata dukuran wa inatha abam batata abaami nabakyala wa in alau nokudda waggulu kitegeza bwebujajjabo a okudda waggulu kyo kyebaite alusulu ensibuko yammwe ensibukoyo ogenda kumo tuli bazukulubagundbazuuannd wahakaa fausulu lmayit hum abauhu wa ummahatuhu bebayita ensibuko bebayita ebikolo byomufu be bakitabe nebajjajjabiokudda waggulu abakazi nabasajja waajdadihi wajaddatihib kati yutlaku la l aulaad kinoalaa ayitbanoebagamba faruu ekigamboekyonawula na tukikozesamu irimw bigambayra bnyonyola mukiait tugenda bikozesa jebujja farun ettabi yutla ala l aulaadi lmayiti kitegeza abaana bomufu abaana omufu bazala abaanab aa nti baanab wa in nazalu nokukka kitegeza abaana bozadde ababoggwenae bozaddegwe ne mukazi wo oba nebbawo oba ne mukyalawo obulidde nbakalabo bwabamusajja nkukka wansi ktgzaabaana abo bazadde nbbluokka kbatkwan bona babaliwa n baanab agambe nti fafuruu mayit amatabi gomufu abnauhu be vaana bazaala wabanatuhu nebawala be wa abna'u abnaihi naabaana ba baana be wa abna'u abnaih wabanaatu abnaihi nebawabawala ba batabani be wala yashmulu aulaadi banaatihi naye temugendamu ati baana babawala be tejagala munotinge muwalawe mwanawe naye ati abaana babawala betebayingiramu bal hunna min dhawi el arhami wabula ate tubabalira mu benganda kala farazduk omukuba batontom yayogera farazduk amanyidwa ya banu mutarikh amubyafayibusiramu banu, amnti banun bnu baabnaina ab, wa banatuna abaana baffe bebana ba. abaana baffe ababaliwa nti baana baffe bebaana bbaana baffe wabann nebawala baffe nagambe nti wabanatuna bawala baffe banuhunna abnau rijal abuadi abaana baabwe baana babasajja abewala kyategeza nti tebaba baana baffe bababaana bafamilis ndala ekyobuli omwakimanyi namba kumi al hawashi halwashi bwetunakoeagabakgambohawas natutegezaki abiala man tafarau min sulka ekigambo ekyo kiyitibwa eriabo aba bavudde mumatabi amatab talaminlko birab wagl bebatata nbaaokuda waggulu okweyongerayo kati aba bavamu bebayita ahawas jihau hawasi kaal ikhwatu wa banuhum nga abooluganda nabaana babaganda babwe gwe nebagandabo nabaana bemuzaala tata wamwe ngaali omu nebajajjava mwe okudda waggulu kyebaita usuli so mweba baita bahawashi waal akhawatu nebasenga mwe abaana bamwe nebanyina mmwe wahakadha wal amamu wabanuhum batata abato n'abaana babwe wala yashmulu alakhawali temugendamu bakojja walkhalati wwadde bamama abato waal ammati nebasenga basenga tebayingiramu ababera banyinaze basinga allah yabagoba mubobusika tebalimu wa abna'u alakhawati nabaana babannyinazi nabo tibayingiramu mubahawashi lianna haulai jami'an min dhawi el arhami olwensonga nti abo bonna tubatwalira mu dhawi el arhami ubani mubeng'anda namba kumi nemu aaljamu waladadu ce bai aljamu wal adad yuradu bihi fi ilmi al fara'id wa tubar ci zamu ne ma za da anil wahid ce ce ci susse ku mu eh ifnan fa aktar okuva kubri pa ku kudda wa guru numbers 12 al idla'u al idla'u ce huwa al ittisal bil mayit ya mutu kubana ubana na ka jigiri okubeera nga kamuyunga kumufu ma mubashira aithe nga kali directve immdiately kal abu maalibn nga tata nomwana directly au bewasitatin obanga waliwo ekigatta kal ak wal ukhtu ngaokuba nemugandawo nemuwalawo lwaki bakyogedde wbat kubanga omwanawo abeerawava muggwektgeza tosobola kusosowaza mugandawo ngaate omwanawo ali wano ekyo kitegerekeka bulungi tyosooka wakumpi oluvanyuma addako muganda wo ali wala nyo kumwanawo anasabu olulyo huwa aaba moba arahimu alarabatu a arahmi kyekika oba oluli omusayi wahiya itisaalu baina shakhsain nga kwekugatta oba kwekuyunga okubeera wakati wabantu ababiri bestiraaki fi wilada olwokwegatta mukuzalbwaoiadamukuzalibwa kwabwe ngaobuzali bwabwe kwekuyunga oba kekakwate wakati wababiri mubuzaliranwa

ezoensonga ebiri zensonga zebayitirako kubanga bakolaki basikiragana wahumu al usulu waal furuu waal hawashi nga eolwo tuzitekuluddemu eganda emirundi esatu nga mwemuli ebikolo bajjajja ne bataata waalfuruu namatabi abaana abawala nabalenzi n'abaana bebazaala walhawashi bataata nabaana baabwe namba kumi nannya atasil atasil kitegezaki huwa akalu adadin yustakraju minh farudu elmasala au furudiha min gairi kasrin kyibaita tasil gwe muwendo gwetukwata omuwendo gwetukozesa okubanga tufuna emigabo ejabaa emigabo jaba abasika min gairi kasri nga tetufunyemu butamala nga tetufunyemu

atas aqali adadin kuekufuna omuwendo omutono tujjabira bammaaso eyo wononeza erusm nebisigadde huwa tasilu aqalli adadin kekufunayo muwendo omutono nyo yataatta minhu nasibu kulli mustahiqin fi tarika ngaomuwendo gwo ogugenda kutuyamba okubira nga tugukozesa tufune tusobole okwongeza ku muwendo nabetwalabawulu uboleokwongeza kumuwendo gwebigabwa

sawaan kana aaaa si nsonga oyo agenda okufuna nga alimu abo abatekwa okufuna au musa lahu oba nga yalamirwabulamirwa nti bwbana nfud gundimwana a raba daynin oba ngaalimu abo ababanja uwaasiaadayanasim lruswaraa

eaibndenamba 16 alhisaabu okubala uraadu bihi hisaabu masaili alfaraid kitegezebwamu okubala emiwendo gyebyobusika okuwaa ebibalo ebikwataganaku busika ai taasiluha wa tashihiha ntajatashiih kwekubeera nga tugibala nokubeera nga tugitereeza bwe giba getaza okuterezebwa lailma lihisab lmaruf so si bino mathemati gwetumanyi maa anahu labudda min marifati yasiratin blhisabi liman urid itiani afaraid so newankubadde nga kyetagisa omuntu okubanga oyinawkamahemati akatono kubanga waliwowekatuyambira maatutuseyo okubera nga tubala ebibalo ebikwataganakubyobusika aabamamusinzirakuki wakisimatiha ala 10 al almatlub al matulub nokuba nga tusobola ogitematema nga tugitemaatema okusinzira ku mbeera nengeri ekakasibwa nti jdala gyetulina okuba nga tubigabamu namba mnananamba kumi amunana kumi al edirira esembayo agambye nti alkalaala alkalaala bwetunamba chitegeza kitegezaki huwa man mata walaisa lahu waladun wala walidun yo yofudde nga talinawo mwana yenna talise mwana yenna wala walidun era nga talisewo muzadde talise mwana yenna oa aranzir bribnamba kumi namnana ngayesembayo ahajbu a ekigambo kno kikuluaabuata hajbu keki huwa manu man kama bihi sababu lerhi kwekugaana omuntu kwe kuganibwa kwoyo aba alina oba alina ensonga emutuusa ku busika okuva eriomufu naye nga aganiddwa nga waliwo ensonga ezimuganye okubeera nga atuuka obukubeera nga afuuka omusika at the moment bekuliya ngaaganiddwa ddala o mn afari haihi oba okubanga agenda kuletebwa je fuukemusika naye nagenda kukendezebwa kumugabo ebino mwebiri oyo gwebaita faraid ezono zzmmstalahat enkulu ztulaye gatuakulaba na uzidinana beinlah taala tusinkane kumusomo gwaffe gwnm gwaffe kitundu kyokuna beinla kyetuja okulabamu ate twetegerezeko Uh, mirathu fil ljahiliya obusika obwaliwo olubereberye mupriognoranc wasadiri alislami kuntandikwa yobusiramu wa al islam min dhalika tulabe nentununa yobusiraamu endaba jibwabirabamu auni llahi taala hadha wa sallallahu ala sayidina muhammad wa waasab wasalm tasliman kahira o yenna anabatabitegedde bino إن شاء الله ودمنا وبوزاكم بإذن الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته